Mukama yeebazibwe abooluganda neebaza Katonda ku lw'ekisa kye ekirungi mwebale byonna by'oyiseemu kusaba nno kati okubirize munno omugambe nti kati kiseera kya ssaala era twagisuubizza okuva jjo nga tugamba nti tulina okulwana olutalo olwaleero ku lw'omwoyo gw'okulemererwa manya ku lw'omwoyo gw'oguziyiza emizimu egiziyiza ekyo kye twandituuseeko egigaana okuyolesa obujulizi ku bulamu bwaffe yessala gye tugendako. Nze nno ali mu maaso gammwe ayogera nammwe oba gw'owuliriza ye Musumba Joseph Buyungo muwanguzi. Sirinzeka tutokotera wamu n'omusomi wa Bayibuli wano Omusumba Josephine Buyungo muwanguzi. Mukama tukwebaza ku lw'ekiseera kye tugendamu Mukama era kye tutuuseemu. Omwoyo omutukuvu weebazibwe Mukama. Mukama oyagala erinnya lyo ligulumizibwe Mukama ku baana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi Mukama. Mu kusooka kwonna nsooka okwebaza Mukama wetutunuulira olugendo gy'otuzze Mukama, bingi by'omenye bingi by'owangudde Mukama. Taata wange weebale kutwagala Mukama, weebale kwagala mukyalo oyo, weebale kwagala musajja oyo wakati w'entalo ez'ebiziyiza Mukama. Taata wange omutaddeko ekisa weewaawo Mukama nti birwanye naye Mukama totulekulidde, olina by'oleese ku bulamu bwaffe Mukama. Tujjukira Mukama nti twali tusuuliddwa, twali tulekeddwa Mukama, naye ggwe n'otuwa ekisa kyo n'otuwa okwagala kwo n'otulonda Mukama. Kyenva nkwebaza Mukama nti totulekulidde Mukama, otuwadde ebyokulya, otuwadde ebyokunywa, osomesezza abaana baffe wakati w'ebirwana ebiziyiza Mukama, naawe obadde wamu naffe Mukama. Ekyo nno tukikwebalizaako Mukama gwe ayinza byonna. Twasomye mu kigambo kyo Mukama Taata wange ayinza byonna mu Zabbuli 22 olunya olw'11 n'ogamba mu kigambo kyo ng'omusajja wa Katonda akukabira nti tombeera wala Mukama, nange nzize olwaleero nti totubeera wala Mukama, kubanga ebirwana naffe bingi Mukama, kubanga ebirolumba obulamu bwaffe bingi Mukama, ebiziyiza amagenda gaffe bingi Mukama. Kyenva nzija gy'oli Mukama. Essaala yange eno Mukama leka egende Mukama ku buli kinnoomu agiwuliriza, abali wano e Uganda, abali e Buwalabu, abali mu Amerika, abali Mukama Taata wange Europe, abali mu mawanga agatali gonna Mukama, agatali gamu gonna, naye buli agiwulirako emyaka gyonna egende museetule Mukama okuva wabadde okugenda wagenda ewalala Mukama. Kyenva nsaba Mukama mu mafuta ge wampa n'ekigambo kyo kye wandagira Mukama okuyimirira n'abantu okubasabiranga Mukama. Mukama nkitandise olwaleero Mukama, leka obuyinza bwo bulabisibwe, leka omukono gwo gulabisibwe. Kyenva nzija Mukama Taata wange ayinza byonna kuziza eddume zonna ezibaddewo Mukama, ezibadde zirwana n'abaana bo Mukama, ekyo ekibadde ekiriziyiza Mukama ne kirekawo Mukama embeera ng'embeera eremesa okubufuna obujulizi Mukama. Nsaba omukisa ogw'amaanyi Mukama gulabisibwe, nsaba omukono gwo ogw'amaanyi gutuulewo, kubanga ekisa kyo weekiri, amafuta go weegale. Nze ng'omuweerezaawo Mukama ku musajja oyo Mukama egibadde gyaziyiza obulamu bwe, gyamugaana okukola, yali akola Mukama negimulemesa Mukama Taata wange n'okuva ku mulimu negimulemesa okukola omulimu, n'abeera nga yava ku mulimu, kyamugaana okukola buli kyabadde atandika kyonna nga kigaana Mukama. Gyatondawo okulemererwa, gyatondawo okufiirizibwa, gyatondawo okukeerewa, gyatondawo okudda emabega. Nze mu maaso go Mukama olw'ekisa kye eky'amaanyi, olw'ekitiibwa kyo Mukama Taata, komyewo omusajja oyo Mukama, omulimu gwe gukomewo, komyewo omukazi oyo Mukama, omulimu gwe gukomewo. Nkyamulemesaako Mukama entalo ezajja zonna Mukama, ebisoomooza ku mulimu, ebisoomooza byonna Mukama nebikolerezaawo amabanja, amabanja agataggwa Mukama. Enva nsaba omukono gwo ogw'amaanyi n'ekisa kyo Mukama Taata wange. Oli Katonda atasosola, oli Katonda atalya ngoze, leka amafuta go galabisibwe Mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi Mukama. Yawulawo ekibaddewo Mukama Taata nga nsaba Jimatalabaya remazoko robo jakaraba. Omusajja yajja kuba muwanguzi Mukama. Waliwo omukisa ogw'ensikirano, weewaawo gwaliwo Mukama, omukisa ogw'ensikirano gwaliwo Mukama, naye nekiziyiza Mukama nze nziza olwaleero Mukama okuwawulamu Mukama Taata ebiremesa byonna Mukama, byalemesa emirimu, byalemesa obufumbo, byalemesa obuweereza, buli kkubo lyonna Mukama nga byakwata abaana ab'obuwala, byakwata abaana ab'obulenzi
bamala okusoma mu kusoma byabawaguza buwaguza abamu byabalemesa okusoma naye nzize mu maaso go Mukama buli kyonna kye basembawo ekibadde kiremesa Mukama ebirooto bye babadde baloota bagwa mu binnya baloota ebintu bibagoba baloota Mukama taata wange ng'amagana g'ente gabeekyese mu maaso ekibadde kyokutambulako nga kirondoola obulamu bwo nzize mu maaso go Mukama n'ebyo ebirooto byonna ebibi ebibadde biziyiza buli wabadde oloota omufooyo ebintu ne bigaana buli wabadde oloota omufooyo ebintu ne bigaana naye nzize mu maaso go Mukama bangekesa kyo weekiri Mukama n'amaanyi go Mukama taata okwagala kwo Mukama taata n'obuyinza bwo Mukama leka bulabisibwe Mukama maanyi gaakyo Mukama saddaaka ze basasulirayo nzize mu maaso go Mukama okugjawo buli saddaaka yonna bagikolera ku lusozi bagikolera ku nnyanja bagikolera mu kibira endagaano zaakyo zonna amalungu gye baalunga mu Mukama nzize mu maaso go Mukama buli ekibadde kikulemesa gwabadde n'ekirooto buli wookirooto ekyo kibadde kirooto kya sizoni yakubaako omukisa buli woobaako omukisa gwogenda okuyingirako buli wabeera wakusobeza ayagala okuwa sente ekirooto ekyo kyekijja ebintu ne bigaana nkiwulira ekyo ekirooto ekibadde kiremedde ku bulamu obwo buli wekiwabaawo obusizoni yonna opportunity yonna ebadde erabisibwa ku bulamu obwo ekirooto ekyo nekijja nga kikulumba ebintu nga byonooneka abakusuubiza nga beekyusa abaagala okuyamba nga beekuba ababadde bakutte ku mukono neweziba sente nga zikuweereddwa ekyo ekirooto olujja ng'ebintu byonooneka ekyo ekirooto olujja esente zonna nga zikuyita buyisi mu ngalo kale nzize gy'oli olwaleero okusumulula omuliro gwa Katonda okwambulako ekyo ekintu ekibadde kigoberera endagaano zaakyo ze baakiteekako Jimakariba remazoko torio ramagojaga baba wadajaka rabagaba magazeko rababa tebwo okuvolwalero somololo okuvolwalero wangekesa kya Katonda wekiri okutaasa ekisa kya Katonda wekiri okosomolola byewasibibwamo wabesibibwamo kika kyammwe ku saidi ya maama wo bakunaabirako ebyalubaale bakunaabirako amayembe balina kye bakunaabirako ne bawanyisa omukisa gwo wali mukyala wa mukisa wali musajja wa mukisa wali mukyala wa magenda wali musajja wa magenda naye bawanyisa omukisa gwo ne bakuteekako ekyo ekintu ekijja kyokutambulako kiringa kyesiraani kiringa gukolimo ng'ojja gukulondoola buli kkubo lya mukisa gonna lyagulemesa likuleeteeko entalo mu byenfuna buli sente z'obadde ofuna ziyita buyisi mu ngalo amabanja ne gafuuka amabanja naye nzize olwaleero kikufiirizibwa kiveewo nzize olwaleero ekyokudda emabega kiveewo nzize olwaleero ekireese okwetunda kiveewo kize olwaleero ekyokuggwamu kiveewo amaanyi ga Katonda leka gakutambulireko okuva olwaleero mashakarabaya mazakarabakorea mazakarabakorobo mazakarabakorababa rwazakarabakarababa rwazakarabababa rwamazakarabababa eddogo lye basemba ku malaalo ne bakigolokosa gy'oli nabo omufooyo akwekiika mu maaso buli woobadde olina gy'olaga omufuna akwekiika mu maaso eddogo lye baateekako ne bakusembera ku malaalo omufooyo akulondoole asse buli mukisa gwo alemesezza amagenda go mazeko ndashima nyesoko darabakara kuno ogenda kubotola Mukama ayinza byonna agenda kusomolera ddala mpulira y'omuntu mukyala gwe Mukama akusomolola abantu babadde bajja gy'oli ng'abantu bamukisa naye ekyo ekintu olubadde kigolokoka ku bulamu obwo ne kikusibira ddala buli kye bakusoobeza kyonna ku ssaawa envannyuma ekintu nga kigaana ebintu okutuukirira abantu bangi bakusoobeza nnyo abantu bangi bagadde nnyo okuyamba abantu bangi bagadde okukwata ku mukono abantu bangi bakwanguyira nga bajja gy'oli naye mpulira ekisa kya Katonda ku luno kisumulula obulamu bwo kubanga babadde bakusoobeza kibadde kibalwanyisa abaagala okuyamba nga kibalwanyisa nzize mu maaso go rimasoko tareba mazeke rimakorababa zandeko rabakazabaka teebwa mukyala gwe teebwa musajja gwe teebwa okuva olwaleero ekyakwata obulamu bwo nekikujja ku mulimo nekikwata ffe abaana obutasoma nakyo nkyawula ku bulamu obwo omukono gwa Mukama mpulira nga weeguli olwaleero okugjako emizimu egiziyisa saddaaka ze bagisasulayo wikosha mateko lya mama mezokoragazakalaba wagulibwa na musaayi gwa Yesu ononerwa olwaleero Mukama
Jakamagolo baba, Nasakara mama, Meshokolo baba, Irimo Jakara baba. Mulinyeri ayisoma na katonda omulamu mukama kabaka taata ayinza byonna mukama taata guli wamu naffe mukama taata osumulula abakyala bo mukama osumula omwami oyo mukama osumula famire eyo mukama osumula abafumbo abo mukama ekibadde kibalemesa mukama okufuna ezadde kabaka waabo kabaka nga bakibawongamu mukama kabaka waabo kaka kibakozesa emisimu egyakawula mukama nga kyali kigambo mukama ne bakibalamirizaako titebajja kuzaala tebajja kufuusa baana n'olunaku ero mukama ffe tukisazaamu tukikolimira okubadde kutukotakyo tukyokya omuliro gwa katonda naawe singa ali eyo ogenda kuwasa ogenda kufumbirwa kuba katonda wo akuviirayo olunaku olwaleero kyetuba tujja mu maaso go kabaka w'abakabaka mukama ekibadde kyekise nga kisiiga mukama taata mu basinga abo mukama kabaka w'abakabaka mukama eri omuwala oyo mukama kabaka w'abakabaka mukama buli waafuna omusajja amugambako mukama ng'olwo bikoma abamu babakozesa bukozesa mukama ne babaleka naye olunaku lwaleero ku lw'omukono gwo mukama tukisazaamu tukikolimira tukyokya omuliro gwa katonda alina okusomoka alina okufumbirwa n'omusajja oyo kyali kyamwefunza nga kizikiriza mukama obusajja bwe mukama aleme kuwasa naye olunaku lwaleero musajja gw'osoboka olina okuwasa ezadde eritya katonda mukama alega kukola okukyala okukyaza okwanjula n'embaga okwo kwe kuteesa kwa katonda eri obulamu bwo mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu tewali kuteesa kwombi tewali maanyi ga kizikiza bigenda kulaba mukisa eri obulamu bwo eri gwe omuweereza ebadde bikwesimemu bikulemesa okuweereza katonda buli w'oyimirira bikuba amagenda go bikuba amafutako bivuga omugulago gwa katonda ku bulamu bwo owulira obikooye owulira obyetamiddwa nga kyekiise ekyo ekyobusabizo n'obulago ekibadde kikulondoola okuva ku sayidi ya mamawo ku sayidi ya taatawo nga bakikuloga n'olunaku lwaleero tukyokya togenda kuweereza mizimu na musamba ogenda kuweereza katonda osimbibwa ekiro kyolero kuba katonda wakuviiriddeyo omukono gwa katonda ogoyeza byonna musajja gw'ogubadde ekibadde kyakutuusibwako kyakulemesa okuseetolinga mu buvumo kyakulemesa okuseetolinga n'omukyala kyakulemesa okuseetolinga mu makaago kibadde kigutambulirako mu kifo ky'okuwasa ng'owasibwa buwasibwa oluusi kiri waliwo omukyala omwo katonda wange akusumula asumulula abaana bo kibadde kibagaana okufumbirwa abaana bo kibadde kibagaana okuwasa naye amaanyi ga katonda weegali olwaleero mukama omukono gwa katonda gulabisibwa olwaleero mukama enkyawulawo ekyo kye baakufumbisa enkyawulawo ekyo kye baakuwasisa ekibadde kyasibwa obulamu bwo kyekyafuuka mukyala wo nekyafuuka omwami wo kibadde kigutambulako kyekibadde kyefuga wonna kyalemesa omukyala okufumba buli gw'ofuna yenna akulekawo obulesi buli gw'ofuna yenna akwekuba n'agenda mulema okukwatagana owulira nga akutamye owulira nga tokyayagala kubeera naye nziza olwaleero ekyo nkikwawulako kitta amagenda go kitta omukisa gwo kiremesa essanyu lyo kikolesa mulamu obwakulafobana amaanyi ga katonda gakyawulawo olwaleero musajja gw'osomololwa mukyala gw'osomololwa ekyo ekyasibwa obufumbo kiremesa obufumbo buli kiseera muli ku kigambo tojja genda tokyale kyabalemesa buli mwagala ogenda okukyala kibalemesa buli mwagala ogenda okwanjula kibalemesa buli mwagala okukola embaga kibalemesa nkyokya omuliro njokyera ddala omuliro eddogo lye bakisimbirako ennimi ezakikolemerwako ekyava ku basenga abo ekyava ku bukojja ekiwako omuliro gwa katonda buli relationship ebaddewo byebadde kigikuba muli mukwano ogujja gonna nga kigukuba mutambulako sitepu ntono ebintu nebyonooneka omuliro nazikira omuliro gwabadde nagwo negukendeerera ddala kati nno nkyokya olwaleero ku baana babuwala ekyokyera ddala olwaleero kawula abadde yeefonzaawo mwawulawo olwaleero Jema karaba karababa uramaza karaba kore yarababa remazo kore yarababa omukono gwa katonda wegule poliro omukono gwa katonda ogule tenjawula mulinnya lya mukama enjawula erabisibwa mukyala gwenjawula erabisibwa kibadde kijjanga kitambula ku bulamu bwo kyakwefunza ebikuyonka amabeere ebyo ebijjanga bitambula bikuyonka amabeere bikutuula mu lubuto ng'ayina omwana byakulemeza mu nsonga bijja bikutambulirako olwose mukama taata
okutangaza kabaka newenyuwa n'okwenyuwa byali bikugobye ne mu kkanisa ng'olaba tosomololwa naye Mukama zza olwaleero okusomolola obulamu bwo Mukama zza olwaleero okugyawo obusibe wikosha marabababa wazagalabagalaba magazagalabagalaba wazagalabagalaba omukono gwa Mukama gukukyalira olwaleero balira omukono gwa Mukama guleeta okusomolola obulamu bwo omukono gwa Mukama guleeta ekisa ekyenjawulo balira omukono gwa Mukama guleeta omugisa ogw'enjawulo bazannanabagalababa lwabagazanabagalababa megona bazagalabagalababa nekosarayanabababa rimozakalabagalababa zokalabagalabasiragalababa mazagalabagalababa megolobozagalabagalababa ogera kubeera wanjawulo Mukama akusomolola olwaleero amafuta ga Katonda omukono gwa Katonda ekisa ekyenjawulo kitaasa obulamu bwo mazokorabakalababa mekozarabakoleyamama mendorazakaleyababa warabazakalabayababa magorabazakalababa mekorabazakalabakolajalaba wegorazakalabakalababa oteebwa mu linnya ly'omala Katonda obulamu amafuta ga Katonda gakusomolola ddala ekyo ekyakwata mu maka gammwe tewaliwo kyeyongerako ekintu kye mwatandikirako ekifo ebintu okweyongerako ate bibadde bigenda bugenzi tewali kweyongerako watunuulira mu sitting room tewabadde kweyongerako watunuulira mu bedroom tewabadde kweyongerako watunuulira mu byendya tewali kweyongerako watunuulira mu byensula tewabadde kweyongerako ekyo ekibadde kikotte olwaleero kigagambula we wasibibwa kifeesi ekyakuteekebwako titogenda kweyongerako togenda kusokoloma emizimu egyakusibirawo olwaleero nsumulula nga ddiyo ebintu byonna ebibadde biyimiriddewo setaani byabadde akuteereddewo mu linnya ly'omala Katonda obulamu waliwo amafuta ga Katonda amakaago gacooka ekitiibwa kya Mukama ekirabisibwa kyakugana okwongerako ennyumba gye wali ozimba kyakugana okumalayo poloti gye wali ogula kyakugana okwongerako ko bizinensi yo ebadde mu kifo ky'okulinnya ebadde kabose waliwo amafuta ga Katonda agakwongerayongerako agakubotoza agakusokkolomya awo woobadde Mukama mu linnya lya Yesu Nazareti mekoza mateya wenda zokarabakababa ennyumba yegenda kugwa poloti yogenda kugimalayo ennyumba ogenda kugimaliriza empulira ekisa kya Katonda ekisumula ebiwatu by'abakabaka eryeddogo lye basimba ku nnyumba eyo ereme kweyongerako n'abazimbi b'obadde oleeta nga buli muzimbi gw'oleeta akudduka buddusi ababadde balemerawo oluusi kibalwaza waliwo amafuta ga Katonda ebintu ebisumula okukola olwaleero nabeeyo poloti eyo polote ndaba ettaka eryo lye wali wagula naye nga lyasimbibwako eddogo ate nga ebizimu gyagalera ddala okulitwala watsibayo sente nebbanga lyaggwako naye nga baagala kulitwala amaanyi ga Katonda ogenda kubotola ogenda kukifuna omufunukono gwa Mukama gusumula ebiwato by'abakabaka wegosha marabagalabagalabazanabagalababa begolobozakalabakalababa amandazarabakolabakashagalaba romozakabakorabagazarayababa endarabagozakala bakoba sheke bakataleba emazoko robo sheka bakataleba Mukama wali okukutaasa ensembula eddogo lye basemba mu kifo ekyo ensembula eddogo lye basemba mu kifo ekyo ensembula saddaaka ze bateekawo ensembula embwa gye baziikawo Mukama emisamba gyonna gye basembawo egibadde giremesanga nawe wennyini woogendayo mu kifo ekyo bw'ogendayo okubaako enkulaakulana gy'oleeta ne pulaani yonna Mukama Katonda nga nsaba nanjagala kusomule buli wootambula ogenda mu kifo ekyo ng'olina ky'oyagala okukola omutima gwafiira ddala mu kifo ekyo owulira ddala obuzibu obw'amaanyi wakyawa n'ekifo ekyo kye wali oyagala wali otandiseeyo ebintu ebitwala mu maaso ebireeta enkulaakulana pulojekiti ze wali otandiseeyo zonna ng'omutima gwe eddogo lye basimbawo okutta omutima gwo okukukyayisa mu linnya ly'Omwana Katonda omulamu akwawuleko ebyo byonna byonna ebibadde birwanagana naawe emisango egitakuvaako toggwa mu misango oliko ekintu ekikutambulako ekikuteeka mu misango buli kiseera omuwala guno ogenda goddaku guno ekitwala ssente nezikuyita bwese mu ngalo ekireeta okufeerezebwa nga buli woofuna ssente ebintu bijja ku bulamu obwo ebizibu ne bizitwalira ddala kale ekyo kikutuke ku bulamu obwo ekyo kikomere ddala ku bulamu obwo tolina Katonda ow'amaanyi akwongerayo waliwo omuntu famire yammwe Mukama agizengululako ekintu gye bakizengazengako yonna yali ya mukisa naye ekintu kye babazengako kigenze kitta omukisa kigenze kijjawo omukisa ebintu
ebintu bitandise okwononeka. Abaana ab'obuwala bali bubi, abaana ab'obulenzi bali bubi, n'abagenda mu kufumbirwa obufumbo bali bubi. Naye mpulira ekisa kya Mukama okuzengulula ekintu ekyo. Bakizenga ku kitaawo, kizengambule n'abaana be bonna, naye nkizengulula olwaleero obutalo olwali mu famire nekyebatambulirako okuzenga omukisa gwabwe. Muteebwa olwaleero Mukama abasumulula, Mukama asumulula, ayawula obusamizi obuliwo, ayawula obulogo obuliyo. Mu linnya lya Katonda omulamu muteebwa, mu linnya lya Katonda omulamu. N'abazzukulu bateebwa mu linnya lya Katonda omulamu. Omulembe gwammwe gukomawo gwali mulembe gwa bujulisi, gwali mulembe gwa mukisa, naye bagusiba babazingako ekintu kye bayita ekibonoobono ekibatambulirako nga kyakubonaabona. Ab'obuwala babonaabona, ab'obulenzi babonaabona, tebaliko we basokkoloma. Naye abadde mu famire eyabadde asokkolomyewo eri alina ng'ayiseemu amuleetera n'okufa, n'afa n'okufa, naye ekyo nkikomye olwaleero. Ziddakano ze bakikolerako, saddaaka ze bakikolerako, okizinga ku kitammwe, kitambule ne ku baana be, kitambule ne ku bazzukulu be, okugyawo omulembe ogw'essanyu, okugyawo omulembe gw'enkulaakulana. Nkimenyera ddala, mmenya obujulizi bwakyo, nzikiriza obujulizi bwakyo. Mendo sharre makorabaya mekoraba sokotana. Tulina Katonda atuwanguza, tulina Katonda abikula ebyama. Olwaleero famire yammwe eteebwa, olwaleero abaana bammwe basobololwa, olwaleero obujulizi bulabisibwawo, olwaleero obusamizi bukome wammwe. Mukoza karabakababa Jimokorabakamama enezokologamama waliwo amaanyi g'Omukama Taata. Tojjawo ebiziyiza byonna, tojjawo ebiziyiza byonna. Waliwo omuntu gw'empulira Mukama akosomolola. Waliwo ekyamagero ky'obufumbo ekirabisibwa mu famire yammwe, kigenda kuleeta obulokozi mu famire yewammwe, naye kiriko olutalo olw'amaanyi. Mukama ŋŋamba ekigambo kimu, gwe yimirira buyimirizi, kkiriza Katonda kye yayogera. Wadde waliwo ebirumya omutima, wadde waliwo ebyeraleekereza, wadde waliwo abakukyayo olwakyo, naye Mukama alina ekintu kimu, ekyo ekintu kikolebwa olw'ensonga. Waliwo omulembe ogugenda okulabisibwa mu famire y'omwami, mu famire y'omukyalo oyo, omukisa ogw'amaanyi ogugenda okubbuluguka ogwali gwabula edda. Waliwo erinnya Mukama lyagenda okukyusa, waliwo ebivume Mukama byagenda okugyawo, waliwo ekiswalo Mukama kyagenda okwawulawo olw'omukolo gw'obufumbo obwo. Naye emizimu gibadde gigolokose okulwana okuziyiza ekintu ekyo. Abantu abasinga bakwekubyeko bonna, abantu abasinga ne bakuvaako, naye Mukama agamba yimirira buyimirizi. Obujulizi bugenda kulabisibwa, omukono gwa Mukama gugenda kulabisibwa, obulokozi bugenda kulabisibwa, obugabirizi bugenda kujja. Obadde oweddemu amaanyi, naye ekisa kya Katonda weekiri ekigenda okuyimusa omukisa, omukisa ogutaliko na buyinike. Ogenda kusinza Mukama, weewaawo olinga ayita muliro, weewaawo olinga ayita muliro, naye Mukama akusomosa. Buli Katonda yasomosa Danyeri, Saddulaaki ne Abudenego n'abayisa muliro ne basomoka. Empulira Yesaya 3 olunnyo olwokubiri, nti bw'onooyita muliro ne bw'onooyita mazzi n'abeera wamu naawe. Katonda ali wamu naawe. Famire egenda kukyusibwa, waliwo omulokozi obugenda okulabisibwa, waliwo omukono gwa Mukama ogenda okutuulawo. Ekibadde kiziyiza obufumbo olwaleero kigenda kutuka. Wadde bulabasoma baba wigoboza makuna mama shotana baba windoze kerebo shakaya mama. Amaanyi g'Omukama nga galabisibwa, amafuta go nga galabisibwa. Waliwo omukisa gwa ssente Mukama aguleeta mu ngalo zo. Waliwo okubbibwa kwe bakubbamu, naye mpulira ekigambo ogenda kusasulwa, ogenda kuliyirirwa. Mukama alina ekisa eky'amaanyi, agenda kuleeta omukisa, mukisa gwa nsikirano. Essente zo zigenda kujja, omukisa gugenda kulabisibwa. Ssente nziwulira zijja, mpulira omukisa gwa ssente gujja, amafuta ga ssente galabisibwa. Ogenda kufuna ssente, amaanyi ga ssente galabisibwa mu ngalo zo. Mukama akusulira omukisa gwa ssente, nkifuna mu kwolesebwa. Ndabanga abasumulula taapu awatabadde mazzi nga bagivaako, naye taapu eyo neetandika okuleeta amazzi. Mpulira ensulo za ssente nga zirabisibwa gy'oli. Mukama aleeta ensulo za ssente, akuwa ensulo za ssente zitandika okufukumuka gy'oli, etandika okuyiwa amazzi gy'oli, amazzi g'omukisa, omukisa gwa ssente, omukisa gw'enkulaakulana. Mukama agenda kuddusa sepeedi ya Mukama erabisibwawo. Buli sitaani kye yakunyagako agenda kyesasula emirundi 7. Wikoshandre makorababa
Jarama kamama dia mama yesene kolobo shaka ya mama janemo dalaba kababa we boshe beke bosoko bota kababa borobo sheke beke tosoko tokalaba orimo sheke tere ya kama mama waliwamanya genja ulo agagwa kobola mobo agakwa ulake chintu ekibadde cyo kutambulirako ekifukuvana ganya family yonna mukama kusula ke chenja ulo polire chenja ulo ekikugwako polire chenja ulo ekikutambulirako nchule chenja ulo ekikulabisibwako waliwe chenja ulecho kukambulirako mazakarabako nabakamama polire chenja ulo ndabe chenja ule cyali ku Dawudi ndabe chenja ule cyali ku Yusufu ndabe chenja ulo mukama kikutambulizako omukono gwa mukama gukulabisibwako ogenda kuweereza Katonda ogenda kukola emirimu gya mukama polire amafuta agenja ulo abewambwe batambulira mu kusamira baweerezanga Setaani bakola ebintu ebinyiza Katonda polire chenja ulo mukama kyakuteekako nsumula amafuta agenja ulo dekawa amafuta agenja ulo kulamu obwo polira abaana bo bagenda kuba banjawulo abobuwala nabo obulezi banjawulo ebintu bya bigenda kuba byanjawulo ogenda kufuuka okwaka omuliro gwa Katonda okutambulirako okugenda okujjawo ekizikisa mu famire ogenda okujjawo ekizikisa gy'otambulira mukama agenda kuwekesa ekyamaanyi polira ekyenjawulo ekigenda okukyusa n'erinnya lyo empulira ekyenjawulo ekigenda okuleeta obugabirizi obujja empulira ekyenjawulo ekigenda okuleeta obujulizi obwatiikirira empulira ekyenjawulo mukama kyakuyingizaamu okulemererwa ebiziyiza byonna bivaawo olwaleero enkonge zonna saddaaka zonna ezibadde zakuteekerwako zebateeka mu nnyanja zebateeka mu nsozi zebateeka mu kibira ezibadde ziziyiza obulamu bwo Katonda akusumulula ateekawo ekyenjawulo ku bulamu obwo ogenda kulabisibwako ekyenjawulo amagezi ag'enjawulo okuweereza okwenjawulo okusaba okwenjawulo okunoonya Katonda okwenjawulo okukola ebyamagero ebyenjawulo okukola emirimu gya mukama ekyenjawulo mu ssente ebyenjawulo mukaba bakoze makadala yakababa nesokora bakabasa yezokora gakarabama amandokoze kerababa amaanyi ga Katonda leka gakutuuleko gagenda kusumulula obulamu bwo gasumulula abaana bo bagenda kuba nga baana ssanyu ly'abantu abaana bo bagenda kuba tebagenda kubonaabona tebagenda kukaaba wadde ababaloga weebali ababadde babakolumira weebali abaana bo tebagenda kukaaba abaana bo tebagenda kubonaabona babasiba amagezi basumulula gati olwaleero bagenda kuba bagezi bagenda kukola emirimu egy'amaanyi bagenda kukumanya waliwo eddogo lyasindikibwa okwawula n'abaana bo babeerenga bakukyawa babeerenga tebakwagala kubanga lwaki babaloga bakukyawe balimu omukisa ogw'amaanyi babeerenga omukisa bagusaasaanya walala tebaleme guleetako mu ngalo zo oleme gusanyukiramu naye enkyokyo omuliro ekyo kye baali babambaza basobole okukola olwaleero bagenda kuba bamukisa bagenda kukusanyusa wigosha matala rabagoja karamama wigosha ramakamama Jeremo kandida baba rema baba ya kababa roba kama zokorea baba wendoja karema sataka ramako bosheya idajono kojeba kodereba kojaka matakaya rimozo kojeke terebo shaka tara baba widoji kori makazaka raba kamama emisingi jema gombe jebali baba simide emisingi jema gombe jebali baba tadeko emisingi jema gombe jebali baba samiza njeze kolwalero no musayi gwa Yesu zika n'omusaayi gwa Yesu enjisibira ddala n'omusaayi gwa Yesu tebagenda kwenjera tebagenda kufanga bange momboze tebagenda kwenjera mu nsi mbasimbako omukisa nzisazaamu amagombe ge bali babasamidde bafiire mu makomera bafiireeyo babule bubuzi bafiire mu mawanga agatali gamu no makomyawo mu maaso g'abazadde baabwe bakola eddogo ery'emagombe okubaawula mu maaso go bakulabenga gw'abaguloga bakulabenga gw'omulabe waabwe nkyokyo muliro nkizikiririza ddala masabiro okubatabaganya n'obulamu obwo masabiro ojja bafunamu omukisa bakulabyemu omukisa badde babaloga bakukyawe badde babaloga bakulenga bakulabanga omulabe naye amaanyi ga Katonda weegalyo gakuŋŋaanya abaana bo nga Mukama we yakuŋŋaanya abaana ba Isirayiri n'abajja mu mawanga gonna n'abaleeta n'abaana baabo obulenzi n'abaana baabo obuwala bagenda kukumanya ng'omuzadde bagenda kukusanyusa ng'omu
ng'omuzadde, bagenda kulaba ng'omuzadde, bagenda kwagala ng'omuzadde, bagenda kulabisa omukisa ng'omuzadde mu linnya lya Yesu Kristo. Wingojanna ramakoraba warazaka gorabagababa magarabagazegura bagadire bagarababa wagarabagozogura yarababa wagarabagara ndiko muntu ono palira omuntu ono kitaawo bamuzingako babasibe ekintu mu famire Mukama akikomezaawo babasibe ekintu mu famire muleme kulaba mukisa kitammwe aleme kulaba mukisa kitammwe aleme kulaba mukisa n'abaana be baleme kulaba mukisa naye olwaleero Mukama akizengulula palira Mukama akikomezaawo Mukama akizengulula Mukama akizengulula abaana bazengulukako ekintu musajja oyo azengulukako ekintu kyebakuzingazingako ekikwekedde buli mukisa gwonna ekibadde kikuddusizaako abantu bonna naye amafuta ga Katonda gabakuŋŋaanyanga gabakomyawo wizonda rabakalababa beera wa mukisa musajja gwe n'abaana bo babeere ba mukisa ebintu byo bikomawo essanyu lyo likomawo mu linnya lya Yesu Nazareti wikojanna rabakomatarababaya wazanderebe ukoja kamatevanekoja Jehova Maseta Jehova Jera Jehova Shalom Jehova Besheta Jehova Makona Babashe Jehova Mashema Robo Sakataya Jehova Maziria Hande Father Jero Shatarabakaba